Guys, Fifi da Queen ayogedde ku nsonga eri Katemba ali mu mikolo. Nze siri wala, nzuuno wano. Nze nsuubira nti okubonaabona kwange kwaviira ku mukolo. Guys, nakola omukolo naye nayita mu challenges. Era nze mbeera waneeno ne ndaba abaana ng'agenda kola mukolo ne yeeti n'atijja n'atijja ne mutunuulira ne ŋŋamba nti onono. Emikolo. Guys, simanyi lwaki abantu balogera nnyo mu mikolo. Omukolo gulinga mukazi wa lubuto. Okimanyi nti nze ku lunaku lwange olw'omukolo, abazadde bange bennyini nnyini abanzaala, taata wange yeecwancwana, taata wange n'agenda mu kulunda ente ku lunaku lwange olw'omukolo, taata n'agenda n'avaawo. Muganda wa taata wange ye yazaala bba wange mu nju. Mukimanyi maama wange okutandika okwekyanga, maama wange eyali omusanyufu maama ne yeekyanga n'ayomba nga tayagala na kundabako. Bino eno bye bagamba mbu omwana atuuleko ku maama waamulereko. Emikolo. Kitiibwa ky'amaka naye bannange. Okimanyi nti nze omukolo gwange omusajja wange ng'ali mu kujja okunkima ewaffe, motoka zaafa nnya ne batambuzaako n'ebigere. Waliyo mukwano gwange yaffe siguru eyo. Nze yali metroni we. Yangamba zuwe na kuhise okozeko omukolo kati omanya amaso g'abantu. Ogenda kola ki? Ogenda kubeera metroni wange kozi twasoma naye fenna. Ne mugamba sinya buzibu. Guys, omwana yafiira ku mukolo. Omanya omwana okufiira ku mukolo? Omwana baali bamwambaziza kaseera kazigizigi kakufuluma. Nzijukira omuwala oyo namubagambako wano. Omanyi omwana okugamba nti bampe ku mazzi nyweko, zuwena bampa amazzi nyweko, omutima gunkaze, bampa amazzi akakaseera nti bananga omuwala jja, omuwala jja. Mukimanyi omuwala okunywa amazzi n'aggwa wali n'akala? Buli muntu yafuluma mu nnyumba ng'asirise, ebidongo byazikira, abantu basiriikirira. MC yajjira ku bagole abasajja yeyalanga nti bannange tusiriikiriremu omugole afunye obuzibu, naye teyabika nti afudde. Girls, mwegendereze emikolo. Ffe tubonaabona naye twalina abaami, twalina abasajja. Otuula wali ekiseera ekimu n'ogamba nti naye singa oba saakola mukolo. Naye wali yagaana omukolo ng'omusajja akugambye ntwale ewammwe? Bannange. Omanyi guys, kambabuulire, waliyo challenge gy'obeeramu n'ogiyitamu bw'oti naye nze nakaaba ku mukolo gwange. Nakaaba amaziga. Mumanyi nga maama wange tayagala na kundabako. Omukazi ne yeekyawa, maama wange anzaala. Ka first born ko kagenda kufumbirwa, essanyu libeeraawo. Naye maama, taata n'avaawo kaseera k'abagole okutuuka abasajja, taata n'avaawo agenze kulunda nte. Senga ali mu kwagala okulaga omusajja. Bineene eby'okulaga omusajja mu kidaala, senga n'abinuka omugulu. Yategukamu kati niwe kwa omugulu ne gubinuka. Guys, nafuluma laundi ey'okubiri okujja okwaniriza ebirabo bye baleetedde abakadde bange. Nga taata avuddewo taliiwo, maama yeecwancwani yeekyanze, ne bamugyawo ne bamuteekeyo ku muliraano taliiwo, ng'ayomba okufaako bufi. Zenna nina stress. Guys, kantoloze yankuba. Nalaba ekintu nga kiva eri ne kimbika ku maaso bwe bu. Nenyimirira awo nga zenna ndaba binsobedde.
nene kwata ku musajja yali awo photographer ngeno wantereza tereza ne mwekwata ko wenti na ngamba yoke ne mugamba siri bulungi omusajja oyo bali bamuyita bam challenge ziri mikolo nze bisere ebimu nkaaba ne ngamba ndoza omwami wange bamuloga kubanga ebbanga lye nali maze n'omwami oyo omusajja yangula ente ssatu ewaffe. Waayitawo omwezi gwali gumu n'ekitundu ne yejjusa ebintu bye bye yaleeta ewaffe naye nga nali siina kye mmukoze. Emikolo mugikole nga mwegendereza naye ne sitaani talinaayo bazzukulu sitaani yeesitukira. Ate temulowooza nti abantu abaloga emikolo babeereyo mu mabbali bbali eyo. Banganda ab'omu mu famire ez'omu be baloga emikolo. Teri mulala aloga mukolo kubanga omuntu w'ebbali atakumanyi ng'akuloga kooki. Tasobola, talina budde. Relatives ze zitusiraanya. Omuntu asiima akulabe ng'olina ebituttwa ku mutwe w'oti. Oli Bulaaya ate nga ne Bulaaya nayo bibaluma. Abaana ddamu.